Ennyonyi ya Saudi Arabia nga naye etandise okwebongera mu bwengula bw'eggwanga ng'esaabaza abantu abava wamu n'abo abagenda mu ggwanga ery'e Saudi Arabia. Ennyonyi eno eyaniriziddwa abavunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi mu ggwanga wamu n'abakulu ku ludda lw'e Saudi Arabia. Okusinziira ku Vianney Lugya, omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi, Uganda kati eyongedde okusajjakula mu by'entambula y'omu bbanga ng'eno ennyonyi ya 17 kuziyingira okuva ebweru. Saudi Airlines okuba nti etwegasseeko wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe era nga eno airline ya 17 zetulina eziri international eziyingira n'okufuluma ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Tuliko okufuna airline empya ebeegattako kitegeeza nti business egenda ekula era kino kituzzaamu amaanyi. Essuubi eririwo kwe kwanguyiza abasuubuzi ssaako ne bannayuganda abagenda mu mawanga g'abawalabu. Uganda bangi bettanira ensi amawanga ag'omu Middle East. Bw'otunulira Saudi Arabia tuyina bannayuganda bangi abagendayo okukola emirimu egy'enjawulo, abalala bagendayo okukola business, ate tutandise n'okufuna abalambuzi okuva mu mawanga ago. So n'olwekyo kino kikulu nnyo kuba nti tufuna ennyonyi endala etuyamba okuba nti egenda direct okuva Entebbe tuke Saudi Arabia nga teyise mu mawanga malala. Shafik Senteza ku lw'abaddukanya ennyonyi eno agamba nti wabaddewo obwetaavu bw'okusaabaza abantu ng'ebajja wamu n'okubatwala mu mawanga g'abawalabu. Omukisa nti ebintu byabwe bigenda kuba bigenda nga babituusa straight nga bigenda eri yaabwe nga teyina bulibabonna mu budde era buli asuubula agula akolagana n'ensi ya Saudi Arabia agenda kuba yeesiimye kubanga obudde bwonna bukunziddwa ebibadde nga bayinyonyi transits ez'enjawulo nga basanga obuzibu kati kya mulembe nnyo nti bagenda babagwa street eriyaabi era nga buli lwakusatu na buli lwa mande bagenda kuba batwalanga ebintu byabwe na buli yenna ali mu mbeera eyo ajja kuba yeesiimye. Omuntu okugenda e Saudi Arabia kibadde kimwetaagisa okuva ku kisaawe Entebbe okutuuka e Dubai oba e Doha mu Qatar olunaali nnya ennyonyi endala ekumwongerayo e Saudi Arabia. Flight eri direct okuva mu nsi emu okujja wano kikendeeza obudde bw'omusaabaze naba talina kuyita mu mawanga malala kutuuka mu eryo lyagendamu. Kitwala obudde butono bwa flight ebeera direct ekiyamba naddala abo abettanira business oba bagenda mu meetings kiba kibayambako bwe bakendeeza ku budde buno. Ennyonyi eno etwala abantu 300 nga kikakasiddwa nti yaakujjanga emirundi 2 mu wiiki ku bbalaza ne ku lwokusatu. Buwalabu y'emu ku mawanga agasinga okwettanirwa bannayuganda ng'eno yaakuyamba ku mujjuzo gw'abantu abatambula. Sentamu Moses yaakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindirire.